Yes, Fund TV ujinga mu tijjo mpandize sawa zino kusabisa subscribe nga tompere video nakala kitukire sawa zino ensonga zituliko nsonga za mwana muwala Becky ono afudde era ngo ono SB Media nga embagamenti yomukwabo abadde basinze okuteeka mu bambi amaanyi kosa ne Phoebe 971 okubanga omwana muwala ono ateeta nenga embeera yigaanyi era Omulambo Gwe Gukyaliyo tujja kuba tumanya enteekateeka z'okuziika mwana muwala ono nga tukyalinze zifulumizibwe ebwama ezenkomeredde ebyokumuziika bifulumizibwe nja kumbi batuuse wano ku Fund TV nkyakola okunoonyeza okusingako ko ne wano okubanga mba updating mba tuseka ensonga ezitambulira ku mwana muwala ono Becky kubanga nange bambi kana kawala kano kanumi naye nga SB4 kwasa n'abasaba basinga balwanyi nnyo kubanga obulamu bw'omwana obutaasibwa naye embeera yeeganye omwana ono bamusonderako ssente nga wembagambe zaali mpitirivu nno SB4 Media yomu ku abo abafu okulabanga omwana ono bamusondera ssente asobola kulabika nga ate era kitaye bambi yasiima bukadde babwalinga butaano babwali bumeka naye nga zaali ssente nnyingi nnyo bantu bangi nnyo baawayo mama Fina yawaayo bantu bangi nnyo baawayo naye ng'omwana ono bisaawo ni atraining olw'ensonga nti abadde amanyikiddwa nnyo omwana ono abadde amanyikiddwa nnyo ku social media olw'ensonga nti SB4 Media yafuba okulaba nga amuteeka eri abantu ayambibwa abantu yafuba okulaba nga amuletera abantu okumumanya olw'ensonga nti ebiseera baali banoonya ssente ez'okumuyamba omwana ono Becky kabadde kaana kato naye nga bambi katta bwate bwasazeewo naye nga kabadde kaidde essuubi nti luliba olwo kajja kuwona kabadde kakkiriza nnyo mu Katonda akadde keesigama nnyo Katonda akaana kano jjukira mbagambye nti TB eyamuse era ebiseera badde amanyi okugamba nti bambi baŋŋamba nti nina TB naye nsaba Katonda mpone omwana ono abadde amanyi nnyo Katonda nnyo naye nga bwati Katonda bwati bwasazeewo Katonda bw'asaba tusaba mulemesa bw'aba asazeewo nti kino kibeere kiba kirina okubeera Katonda bwati bwasazeewo kasabe Katonda bambi mwana ono atukire mu ggulu Katonda amulamuze ekisa ebyamusobako akaana kano Katonda akaniize bulungi nnyo mu ggulu kawummule mirembe Matwaji katataaganya ndozolengira Omulambo Gwe Gukyaliyo bimu ku bifaananyi byensobodde okufuna mu ddwaliro Emulago gyafiiridde bwe nsubira naye nga bambi kitalo nnyo era essaawa eno buli muntu yenna ayogera la Becky kitalo nnyo ekya Becky kitalo nnyo ekya Becky naye nga Katonda bwati bwasazeewo Katonda bw'aba asazeewo tusobola muwakanya naye nga Omulambo gwe gujja kuba gugibwa essaawa yonna mu ddwaliro kubanga badde yazibwayo mu ddwaliro gy'afiiridde basooka ne bamusibula omulundi ogwasooka nga kiraga nti atereere nga azzeemu olungubangubanga n'okutambula asobola okwetambuza n'omukulira ne birthday party kugamba mbi okumukulisa obulwadde bamukolerayo ka party simanyi bali birthday party oba yali party nzo kuba yali party yakumukulisa bulwadde n'okumukulisa okuva mu ddwaliro SB4 Media y'omu ku abo abateekamu ssente kubanga omwana bamukolera ka party SB4 abadde ayagala akaana kano nnyo abadde ofuba okulaba ng'amanya ki ekikwatagana ku mwana ono omwana abadde yafuuka nga wa SB4 abadde alina bataata be babiri taata we SB4 Media ne taata wa muzaalira ddala naye nga bambi kitalo nnyo eky'omwana ono Becky kitalo nnyo omwana ono annumye nnyo kuba nange biseera singa mbadde ntera okulaba nga noonya bu video bumukwatako era olunaku olweggulo namulabe nga Phoebe agenza okumukyalira nga bamuzisa mu ddwaliro naye nga embeera si nnungi zino ensubira nti obaosanga ajja kutereera abasawo nga bafuba okulaba nga omwana ono nga balwana nnyo okutaasa obulamu bw'omwana ono naku olweggulo naye ate embeera ndowooza yatabuse ku luno Katonda bw'atyo bambi n'amuyita ng'alaba Katonda ndowooza bambi kabonaabona nnyo n'obulamu n'asalawo okumuwummuza mirembe naye nga bambi kitalo nnyo ensonga z'okumuziika zo bikyagenda mu maaso ojja kuba tumanya ebinaaba bisingawoko ku bino tutegere embeera enaaba ekomekerezebwa wa ebyokumuziika byonna ndafuba okulaba nga mbinoonyereza kubanga kati information si y'amaanyi nnyo eyakafuluma naye ng'Omulambo gwe kikakasibwa nti gukyaliyo mu ddwaliro ogwa Becky kitalo nnyo ekya Becky w'omula mirembe Becky mu subscribing